Eddagala erijjiddwa katale lyerino. Univito multivitamin nga zino kapiso ezikolebwa mu ggwanga lya Buyindi. Hydropressing alikubibwa mu mpiso likolebwa mu ggwanga lya Spain. Kuno kosa agno nga liva mu ggwanga lya Buyindi. Ko vitamin B complex nga likolebwa mu ggwanga lya China. Eddagala eddala kuliko lipox PPR nga lino liva mu ggwanga lya Morocco. Saconet vacant plain nga liva mu ggwanga lya Buyindi. Okusinziira ku kitongole ekirondoola eddagala mu ggwanga ekya National Drug Authority, eddagala lino okuliggya katale bamaze kunoonyereza ne basanga nga lya bulabe era nti wabadde ono okwemulugunya okuva mu bantu. Peter Ssali nga yavunaanyizibwa ku by'omutindo mu kitongole kya National Drug Authority annyonnyola obumu ku bubonero oba embeera y'eddagala lino. Amakerenda agasinga gaba meeru nga bwe mugamanyi, agamu gaba ga langi endala ate langi zino zitera kuba nnyo nga ntobeke. Bw'olaba ekkerenda nga lyeru ng'ogenda oddimira sooka olikebere, bwe kuba nga kuliko obukuku awo essaawa eyo kwata essimu otukubire. Singa omuntu akozesa eddagala lino alina engeri gy'ayinza okukosebwamu. A minor headache, okay, or a slight rash. Adverse could mean possibly hospitalization. Kyokka wadde bano bwe bavunaanyizibwa ku by'eddagala mu ggwanga, bamanyi bungi bwa ddagala lino liri ku katale n'ebitundu byonna gye liri. Wabula bo abatunda eddagala lino babawadde omwezi gumu ng'eddagala lino limaze okuva ku katale litwalibwe e Nakasongola lyokebwe. Singa wabaawo abataatuulire abanaakola emputtu, ekisookera ddala ekyangu ennyo tetujja kuddamu bakkiriza kuleeta ddagala. Kimanyiddwa nti ng'eddagala terinnagenda ku katale, aba National Drug Authority balina okumala okulyekenneenya obulungi olwo ne balyoka balikkiriza. Tubabuzza oba nga kino kyakolebwa ku ddagala lino. Ekyo si kituufu n'akamu. Mpozi kino kye twandiba kisookerako nti omulimu gwa ekitongole kya National Drug Authority mu kukuuma obulamu bw'abantu n'ebisolo abali mu Uganda mulimu munene nnyo era gulimu ebiti ebiwerako. Ekiti ekisooka kye tukozesa kwe kukakasa nti eddagala eryo likolebwa mu kampuni eri ku mutindo. Kyokka bano tebannavaayo na nteekateeka yonna esomesa bantu okuwala okugula eddagala ekyamu.